kekadde yesawa bulambula ba best entertainment Uganda tuba tukomyewo ne season eyokubiri jukira bali wamu in association with bali wamu ne SMS Media muli mutya mugamba mutabba nayo muli mutya mwena gye musinzira okubanga mutulaba bulambulamba kekadde yesawa okutu sako mayoka Ronald nga King Muzabibu ate Queen Munanansi ne Maid Joy Maswi Christine Chemutai nga Teresa Mama Joy Bastu Bogere tuba tutandika butandisi volongoto Mulubiri season eyokubiri muli mutya mugamba mutya abali gani tunawapenda sana kale kekadde yesawa tuba tuyingidde ate in a new style kakati Mama Joy ebintu wabitegeera ebiriwo ebibatawanya abatudde wano nga mulamu atuuse ebintu bino munnange byakwegendereza nnyo kubanga embeera nga bwebadde tewoomya nakabululu abakazi n'abakazi olusi bamanyi okutula ne bateesa kati ensonga eriwo ya mwana Joy omwana Joy yakubawo abalongo n'alongo mulamba naye abalongo tebakkirizibwa mu lubiri era nkyabika nti n'abalongo balina okukola ki okusaddaakibwa naye ng'abakazi bwe babeera tulina okuyokula abakoganga abalongo b'omwana wattu bawangala babeerawo kati waliwo ddiiru gye baakola balina gwe balinze nno abenga atuuka okuleeta amawulire kiki ekyatuusewo kiki kugamba nga bw'omanyi baakoze eddiiru abakola ddiiru sente bagamba weekuba egonzaawo mane bits gonzaga kati baakola ddiiru yaabwe naye emitima jajja senga agamba omutima gunnumira omwana simanyi bazzukulu ba mwana wange bali batya kwegamba yazze nga balowooza oba yakeeriye naye gwe balinda okujja tannabatuuka butuusi balina gwe balinze Mama Joy ebintu byo birala nnyo olaba mubiri nti omuntu mugevu naye baba nga akatima kakuba bukubi kalinga kasaawa kakati senge muloka gireseri naye abo yaye bakuno okugamba oluusi bamanyi okujjanga omuntu bakulabye naye senga ate kamuzi alamu motoka ya bei senga sente diriwo sebo senga kalimu akati balindirira balabe ekinza okuddirira kyekinza okubaawo kubanga munnange embeera ekyagenze mu maaso n'okubanga teteredde banyeenya mitwe ng'embuzi etenda enkuba byakuyiiya bino ebintu tebirimu basajja nokankubuulya ebintu by'abakazi waliwo ddiiri oba ensonga ezimu ez'obuzadde nga maama senga maani awo be bazituulamu naddala ku nsonga ey'abaana ab'obuwala abaana ab'obuwala bamaama bano baba bazibu nnyo mu bintu byonna walibanga n'ekintu kyakolebwa nga tewamanya naye nga bo bakisiikira nga kyama kyabwe naddala singa baba nga bakola ki nga bategeeragana bano bakwatagana bakwataganira ddala bulungi nnyo era bateesa mukwano gubasaza mu kabu Mama Joy ne ssinga wa Joy nonno okubanga olina n'akaana kamu kabuwala k'otunuulidde bwoti ebyo ne bwe biri awo twabagamba dda nkengere ya nadduli muzaale abaana mukama bwabanga yakuwa n'abaana ng'abaana mwe bali sindika abaana ng'ate bw'okola si kusindika abaana nga ye tokola sindika abaana kubanga abaana bimuli bya mukama kakati kiri wano munnange okufiirwa abazzukulu kirumira ddala kiruma tulinze bulinzi situmanyi kiyinza kuddirira twagala kulaba kwegamba nga abaana bakomawo abaana manya nga babaleeta kati tuba tuli wano twatumye boogere ate katugenda okulaba nga kaana kawola ke kazze ennyambala ya Mulubiri omanyi Mulubiri waliyo yunifoomu yaayo kakati ng'ababuuzaako bamwekanze nno Mama Joy n'akirabirawo nga yunifoomu ya Mulubiri kakati ki ekikuleese balinze boogere tuli sefu mulamu era boogere gwe mubadde musubira kati boogere gwe mubadde musubire yansindise
abaddeyo emikolo mu Lubiri nga balina meeting. Kakati jjukira nti bano meeting babadde gye bali. Nga talina engeri gy'asobola abikola. Naye waliwo meeting yazzeemu n'etuula kati nga Boogera alina okuba nga gy'ali. Meeting eyali ey'okutta kusaddaaka abalongo. Baagirimu. Ne bakya kyanca nti kiwedde. Kati bagamba baneetufudde. Boogera yali badde ajja twamuwadde ne ssente ate kati abyakoze. Nti byonna byawedde. Ogambye otya? Mwamaliriza ki? Wanti onutya bibaddemu. Tugambe bulungi. Tereza ensonga. Tubale tusuubira Boogere kujja wano mu nsonga zaffe tugamba. Ya muzabibu mbimanyi. Namufuuwa akaama. Ani akugambye? Obijjeewa. Kati mbu Boogere bambi asobodde kweyiya kudduka kutoloka kuva mu Lubiri. Kyavudde atuma ono omu ku banne abakola mu Lubiri. Mulamu soko lindeko no mwana nabyo ngamba byesitegedde bulungi mbu simanyi Boogere simanyi gwatumye wakati. Gundi lindako kino. Omanyi enkola ennungi ennyo omwana bw'azaalibwa abako n'ebbaluwa ez'omuddwaliro ate kugamba baamuzaalisa yali mukazi professional nurse mulungi nnyo kati abaana babazaala baliko byonna ebiboogerako banaye nga abalongo bali mu box nga batwalabye nene ensawo ya madamu mama Joy yabadde yagiwadde Boogere sooka ojje wano nayagala amubuuze tukwesiga gwe omanyi ndowooza ono omukyala Senga Joy bamumanyi baali bakusazeeko wali ofuddeko n'okoma ng'olaba omuntu akusala singa ngezako n'empulya mwamwamwa akagambo konna mwana wange nkusaasidde olide nelindako kano kaana kawala kalungi kaana gonoba mutima mulungi naye bambi tisisobola kwogera era kyova olaba Boogere yanneesize bannange munagala kulera ku baana bazzukulu jjajja Joy mama Joy mbuyagala kola kikulera baana Boogere yeesiga mwana muwala gwasindise mwana watto kati no singa kyava mwebaza munnanga omuntu ne bwoba omwagala otya era oteekangamu akakangakanga tokola ki toyasamyanga akamwa n'oyogera ekigambo kyogedde n'onkema kubanga munnanga oli bondetedde ate okukola ekikyamu ne bw'aba taakikole nga tasobola nakikola ayinza okukangakanga bw'atyo kale baayi mukwano abazzukulu oba abaana babaleese balongo kati nno baakoze dda bano enteekateeka tolowooza nti bano abantu bali awo nti batudde butuuzi baakoze dda enteekateeka bodaboda maani alina okujja abatwale oba kati abatwala luddawa naye bannanga abakazi muli balunyo naye abakazi temuli bango ekitonde ekikazi omukazi balina ddiru kati mpanvu nalireze ku muzzukulu va ku by'omuzannyo mulabo obeda tukaba nti abaana balirudde ale kati oli byakolera baana babaletedde mu bokisi ebizibu nga bizze tewaba kiki kyonna kyonna babaletedde mu bokisi tambula tugende bakoze dda ne pulaani labani wa bodaboda mwagala nnyo ogenda okusooka okugalyako ate oba badde agaya mayirungi oba abadde agenze kuba kabbewa simanyi nakumanya ate kasita waka waawaawo naabawola mweyunza nzo ne mugize ne mudde eri nga mugiraagira mutole babiri nja batwala n'agyasa kalimu omuliro mutuule mutereere ebyennaku zino n'abasatu baalijja ku bodaboda emu gyolaba nga ate bakazi babbi naddene oba okyasaaga aya ewali omwana omukazi afiirawo aba bodaboda mulabye ebintu mugenda mu zimission zemutamanyi oluusi ezibagisaako n'emitwe endala nga nzibu nnyo naawe ogabana ku bintu kakati bwe tugenda okudda eno ono ye musamize w'omu Lubiri omusamize omanyi kyeyekejerako mbw'alina okutta abaana babatutte dda tulina ddola eno mu Lubiri nno kankubuulire osaagasaaga n'abantu abamagezi amaanyi abaana ba Kabaka mbw'alina okubatta tewaba mulongo yenna yenna mu Lubiri mulala nga Ssaalongo akyaliwo omulongo ate nga Ssaalongo ye Kabaka tebaayo mulongo mulala yenna yenna azalibwa mu Lubiri tutawawuwalewo tutawawuwa ayogera ennimi zonna empewo zoono nzibu nnyo oba nsaami oba ndokozi empewo zoono nzibu alina buli kika kya lulimi
nagamba omulaba ng'omuto naye mukulu mu kintu kino mukulu mu kintu kino kakati abaleeta abaana naye n'abambu aba abamulabye abantu abo balaba ebintu bingi kyekimu ne basekuritale abo boolya personal assistant basekuritale abo baba balaba bingi mukyala wa bbeeyi akola mu ofiisi bweti ne bweti alina personal secretary yamutwalako wanna wali balaba ebintu n'abasajja abamu gye muli nga basekuritale bamwe balaba ebintu bimukola eyo mpola gye mulira obumpancu mubaleese mbaleese kati abakolako emikolo giri tolina kwogera kigambo kyonna ng'ovudde wano era kankubuli okoli omuntu omunene engoyo kabaka oba omuntu yenna yenna nga wa buyinza oba olina okuba ng'oli lumira mwoyo abantu balaba ebintu naye teboogera kati n'abajjako abalongo akutte ejjambala ati muve wano olwo kirinnye naye nno bakangakanga bagenda bano bambowa tebatiisatiisibwa nakyusa olulimi ayina emmandwa na buli kika kyampewo ekimulinnya ate ono takola kiro mu nzikiza akola misana ensinga eraba oyo omutyanga tate sissabo lubona daba ejja amaze obbatema amaze obbasanjaga kwat yaboogere gye bakozesezza boogere nofuna emirembe gwe baana baba naye kati ddole ziri zivaamu zitya omusaayi boogere magezi kige mwakoze abantu balina amagezi abantu birina enkamajeki wantu wana kili mingi sana wantu wana kili mingi sana naye n'agamba kiwedde naye bannange nemwe bajjajja babalimba kati empewo tezisobodde ekirabo kitegeeza empewo ezimu nazo zimanyo okuketta enankani empewo zimanyo okuketta empewo tezategedde awo tugenda mu maaso tulaba volongoto season eyokubiri volongoto season yakubiri muli mutya abantu b'embaali mugamba mutya abantu b'ebusya muli mutya abantu b'emalaba muli mutya mwenna tubagala nnyo mwenna mwebale kulaba mwebale kutwagala ate mwebale kuwagira kakati nno ono aleeta ebbokisi nonna munnange waliwo abantu abakwata abaana ngaabo ne babakola ebintu ebitaliiyo naye kati ono aleeta ebbokisi ateeka wano eno si ebbokisi gye twataddemu abalongo abalongo balina ebiboogerako kinabagaddeko balina ebiboogerako era musawo yakola kyamaanyi nnyo n'abakolera empapula zaabwe ezo kati be bano ate n'empapula bazireeteddeko ono nga mulungi mwalifuna ekisa kya mukama kale nno bwobanga ofunye embeera nga mbi ddala nga mbi obuuzadde mwana oba kiki akulemeredde tujja kusobola tosuulanga mu kaabuyonjo mwattu tonyiganga kanyige abamu mu bunyiga abamu musula mu kaabuyonjo abamu musula simanyi mu kasasiro bano ne bagamba nedda baana battu balina okusigala nga balamu ne babateeka bulungi ne babazinga bulungi mu bugoye obweru olaba kati ebiboogerako babitambulizzaako ne kati katubateeka ate abantu bwe banaabalabira amangu abantu banaabalabira amangu senga naakola byonna gundi ekigambo senga omanyi bwe kiggwayo nti singa nali musajja yalibadde w'amaanyi nnyo naye mukama n'amutonda nga mukazi kale no kyova olaba oluusi omuntu oyo aba mukulu nnyo mu lunyiririrwo munnange ng'azigiragira baana bano abateekateeka ebbokisi ogwayo tegukoze olooza tebiwedde kubanga kiba kizibu omuntu okulowooza ebya bokisi abatera okuwagala okutwala ebya bokisi babeera bali bootegedde bano abatwala scrap simanyi nekiki ebyo abatwala obucupacupa kati n'alekawo abaana abazazise bulungi mu bugoye obweru n'ebiboogerako nanne munnange nze nva eno ŋŋenda ewaffe eyo nkoyekoyeemu ntambula ate eno nga waliwo ate ezzadde erikaaba zinanno waliwo ofiisi eziri waliwo nekankubuulye ffenna tuwulya naye amatu g'abantu abamu gawulira bulala ono yakatuuka wano naye awulidde abaana abakaaba naye waliwo obwedda abaliwo abaana bakabyekaabye dda tebalina bakuwulira abaana bano naye nga babadde babawulira naye amatu bagafudde nga bwojja nti tebawulira obutonde bwe butyo omukazi bwawulira abaana n'akuba mu ngalo
nga kyewuunyisa bannange. Wametupa hapa watoto. Wametupa hapa watoto nti basudde wana abaana. Na wale walikuwa wanaona, wamesikia watoto wanalia, lakini bado kuja kusaidia. Hata mtu mmoja tewaini onomuyaze wano kujja kola kikuyambako. Bambi baby. Abisaasidde mukazi wattu. Wana abaana. Nga baana batoba kati ani asudde wana abaana. Oh my God. Oyo nno omwagalanga kuba munnaye tabatuulidde. Kyokka nze sizaala. Ono mugumba. Naye togambanga nti oli mugumba. Ana yazaalira ku myaka emeka mu Bayibuli. Oh no. Ekyo tokyogeranga. Walizaala gwe kukola kimu kyokka kola mirimu giri na kusaba Katonda akuwa omukisa. Akuwa oluzaalo. Agenda okukebera. Abaana abajjewo. Oh my God. Naye amagamba gateri n'omu amukoona ku mukono nti oba kiki. Katonda omulamu. Talina mwana wuwe. Munnange ng'akwata abalongo. Baliko n'ebiwandiiko. Katonda weebale kumpa baana. Neyeebaza Katonda amuwadde abaana ab'obukulu. Niba ne Katonda oyagala abantu bo. Poliisi bayinza okunzija. Naye poliisi tebantwalako abaana bano. Ate sizaala baana. Ate tazaala mukazi wattu. Batwala waka wange. Awo nsooka ku poliisi ne ripootinga oba kwerosi. Nze bana abaana. Naye abaana abaliko n'ebiwandiiko olonga ngenda waani. Munoonyako bunoonya. Abaana abaliko n'ebiwandiiko byabwe naye kati bakubuuza olubuto nga sitwalulaba. Mpozi ng'obadde bwegamba watambulidde ku kyalo kitali kyewammwe eyeeyeeyo. Katonda yange. Sikugamba nti nali ndusibidde ku mugongo olubuto. N'abasajjeko kutwalayo abaana n'abagugobya. Bannaye ebintu by'amaka nabyo bizibu nnyo. Munnaye mukazi wattu. Ng'agamba wakino kikuwe awa watoto kambeetwalire. Kambeetwalire mukama weebale nnyo. Bumbuzi andi bagamba ddungu oyiganga okola ki? Oyiganga oleeta. Yeezaalidde bakulu nga bumbuzi. Bumbuzi ye tazaala asanga bwana bwa banne ng'atwala ng'akuza. Naye kikwewunyisa ate obwana bufuuka bubwe. Oli bumbuzi mutya. Kati nno munne nga yeetwalira baana. Laba nno abaana bamala okutuuka mu ngalo z'omukazi oba mu mikono gy'omukazi ne basirika mwattu tebakyakaaba. Katonda akola ebibi ebyamagero. Tebakyakaaba. Aye si bali awo nti babadde bamanyidde okulerebwa. Naye Mukama bw'ati bw'aleese Omusamaliya ow'ekisa. Kakati ng'atwala abaana. Abali mu bugoye obweru obulungi ekiko omukisa ekirungi ekisingayo baliko ebiboogerako n'ebbaluwa ezaki ez'omu ddwaliro. Olina okumanya ddiri olina batwala banywa eddagala oba ki kyonna kubanga bw'ogenda mu ddwaliro bajja okubuuza baazaalibwa ddi babbanga ki wabazaalira mu ddwaliro byonna ku bbaluwa ekwo kwebiri. Yeefunidde abaana. Kyokka mbadde sizaala. Babuuzadde bakulu. Tudde bino ebyana ebinyirira. Ate binyirivu. Bikanywa matte. Katonda wange okumpa abaana. Yesu naala kutegeera abaana ki? Laba nno. Okenkebera abaana. Sooka okebera abaana ddala kituufu. Wange onja. N'asalawo akebera abaana labe. Kano kawala. Kano nga kawala. Nakisi ki? Bannaye. Kano kalenzi. Omu mwana wume, omu mwana muke. Kumpa abaana. Kati nawe munange oba ofunye bulungi bwe ziba mbuzi oba ofunye. Ate bwe ziba ente ni ngombe ekiba kiyitirivu obulungi. Naye bano baana Mukama weebale. Aleese ezzadde mu maka. Amaka agamu gye gali nga tebangayo omwana akaaba mu kasolya. Kakati emyaka 5 olaba butugenze. Wayise emyaka 5 giijo. Bano abaana bakuze baabano. Kati oba ani yaani ono ye katoli ye babirye oba ono ye nakatoli ye waswa bazanya pasa twayimbanga lumba kati mulembe guno muyimba byammwe domina domina beekulidde beeyagala a big boy a clever girl domina super sana big boy clever girl statue again statue overhead statue ayengede statue a last one stop ako naba pose domina this was sana a big boy a clever girl domina super sana big boy never girl statue again statue overhead statue ayengede statue a last one stop. Omulenzi ng'akuba pose eri oyagala kubba yawangudde
kakati akadde kayita Mama agenze. ono akomawo abuuza maama aliwa nakatono yabuuza Akomawo. mbwalina gye yagenze netadda Wano nkoyewo. oli omwana mbu wano nkoyeewo Nze mpulira njagala genda. ogenda olagawa Tewali. tamanyi gy'alaga naye omutima gumugamba aveewo agende munange ebintu bibegera n'ebituuka mu baana b'abantu ekiwuka kimulinnye olagawa tinze ŋŋenda omwana n'atambula misana ttuku tewali amukubye tewali amuvumye agenze bw'ati kati oba alagawa oba mu miyembe oba mu bupaapaali Kati no baba babiri agenze. ye babiri embw agenze kati babiri alesewo kato owe musajja watu nasigala ng'atuddewo ne bumusobaganyeko maama yabalesewo abaddeko ne gyagenze abaana b'ennaku zino bazibu kale ki ekimubaludde Anji. tuba tuli awo maama akomawo asaba akasumuluzo Babiri agamiko alinako jagi. bamubuuza omuwala nti agenzewa Intino oba alinako jagenzu. musajja watu tamanyi munne gy'alaze agambye atya Asutudde esati kozibati natambula nagi. nti agiisa essaati neyeba bulawuzi Ati yambuziza ntino ogenzewa. sebo yasose kubuuza maama nti alazeewa Wona. tategedde munne gy'agenze mwana muto gyo myaka 4-5 egyo weewati awo abaana b'ennaku zino bwe tubanga tulabye abaana ku street sooka obawuwa omwana bw'oba osobola okumubuuzaako mubuuza abamu batoloka batyo babula batyo ayita babiri amulabako mukazi akoze omulimu akuzizza abaana baatazaala naye kyemmanyi nabo tebamanye nti si yabazaala baana babe teri kanyoose mu kiyungu nno tunoonya babirye ono kati abaana bana alina okuba nga abaagala kubanga munange omulimu gw'okuzaala gukoze akasumuluzo kaliwa Ah, genda tumunoonyeeko maama n'agamba tumunoonye kati abayitibwa Naalongo tunoonye ku munno oba ab'ekyalo bayogera batya nga bamulabye n'abaana akutte wano wabula omwana ono atambula omwana azunganga miizo zamaze abaana ku byalo abaana mumanyi okutambula ne muleetera abazadde ebizibu nno otwambulira eyo ababodaboda bamanta anajja kuba bodaboda n'adduka ate n'akulika nga n'amagulu agamenya okugwa kati nno munnange nalina bbaawe sebulako baalabika muntu wa safaari amugamba ennyumba eri kya tukoze kuluddeko wasigadde kuba plasita ku seminti nga ye mukwano ayagala bbaawe nga bw'okiwulya abaana olabanga omuntu ng'akubye essimu n'amema ng'alinga kaba kasibe ku gaali boogereganya gwayogera n'etali naye yambulako kaakati nno ng'ategeeza omwami nti omwana ow'obuwala yabula twatambulako twagenda ku poliisi ne tunoonya buli wamu wonna bagezaako ne balipooti nga naye omwana yabula abantu abamumanyi okutwala abaana babannammwe ne mubabuzabubuza dde nina ekiteeso kyange omwami wange kati ateesa n'omwami ekiteeso kyange mbadde ŋŋambawo nti tikati saa zino mukama yatuwa omwana olaba ekisa kya mukama bwe kyajja wano balina omwana bazaala omwana abaana be twalonda kakati omu yabula omwana oli bw'abula kati ate ono balina omwana omulala tetumanyi wana waawe naye ekizibu terina omu amanyi baana bano ludda wa gye baali baava wadde yabalonda eyo tumanyi kati wawe ngenda kutandikira mukwano yeno naye mukama yabakuba kugamba ekisa n'abawa omwana owaabwe ndowooza olaba singa ate oba oli yabalekayo ku kasasiro eri betaaga oba ewantu gye yabalonda teyalifunye naye mukama yamuwanga kigezo yesebo kati yese agamba abaana bano twali bwe tulaba nga baddayo ewaabwe bantukola tutya kubanga omwana bw'akula abanja ebintu ffe naye kati omwana yakula omulenzi waali tubanja ekika kye ajja kubanja omusaayi gwe ye tukoze tutya ate oluusi n'omugulira ebintu byalina okuba nga yeetaaga ku magezi abaana babagulira amata ettaka babazimbira bakola batya byonna bibaawo omwana akuze ye kati omwana wakati waba akuze ate jjukira gye nabalonda mwalimu akapapula gye baava mbaziti baviira Uganda bano nno manyi gye bali mu ggwanga ddala nnyo tubuze ettaka lye
tunamukola bali mu ggwanga ddala nnyo senga yakola ekyamanyi manyi senga sente weeri senga ssebo yateekamu sente n'abaana n'abatwala gye yabatwala eyo gye yabalika neyeekomerawo nono naye bwe yasanga abaana n'abeefunya n'abeetwalira n'abongerayo kakati wayitira ddala ebbanga eggwanvu ennyo abaana ba mu uganda naye bano balina gye bali olwo nnono ye mwana waabwe gwe baazaala omulenzi y'ono kato kakati ono omwana yeyawulidde maama we ng'ayogera ne taata we jjo wayise ebbanga lya myaka giweze kituufu kyebaba ntebo teyagambye ono omwana muwala yawulidde maama ng'agamba nti bano si abazaala babadde balisaidi babadde bali ku ssimu ne tata nga boogereganya kano kaleesa olugambo nti maama si yakuzaala muli baana bawala babalonda bulonzi omulenzi n'agamba olimba kijja kitya nga maama yagamba nti batulonda bulonzi nti namuwulidde ng'abyogera akati naawe kiyinza okukuba enkikwe obununu ununu kikuba ununu mu mbeera ya volongoto kati maama lumu aba atudde wano omulenzi ng'ajja kato kati alina bye yawulidde jjo abuuza ku maama omulenzi yeemutyamu kyava muganda nawulidde mbusi batuzaala wano kakati nga bw'omanyi abantu abakulu tumanyi okwekazaakaza n'okulimba mu byekikulu neyeekazaakalizaayo nti wano wammwe nze maama wo naye nga bw'aba ayogera ne bba agamba bano abaana bali badde babasalira amagezi naddala ono omulenzi eyasigalawo maama olimba waliwo yabawulidde ng'ogamba muze nti si wano si wewaffe wano wewammwe nze maama wo olimba ndaga ekituufu ndaga tatango omutuufu ate bulijjo akimanyi nti omwana ali musaba omusaayi gwe kenkugamba gemanyi omukazi talemeddeko kumanya abakazi muli bazibu nnyo mwekazaakaza nga pampa pampa omanyi bwe yeekazaakaza sebo byonna ebitwala musula egutwala n'ebirala n'ebitwala emabega ng'omugamba nti wano si waffe wambi nkubuulira amazima oba weetaaga amazima nze maama wo alemeddeko nze nkuzaala bamuyita saamu ye taatawo owaawano mbu ye saamu olugambo ani yabikugambye ye wabijjewa eyaŋŋambye kkiriza ayogera amazima jamira yabikugambye ejamira abadde atidde okuwaayo mwannyina owawano kubawulira jamira ye yabawulidde nga mwogera ntudde wali nga ndi ku simu yange n'alyoka munyonyola bulungi nnyo nga bwe kyabadde ne mwannyina bwe yamubuulidde bagamba tali mu nnyumba nemubuuza kiki nanyumiza nga yabulidde taata wano si waffe jamira ebintu yabyonoonye kati era abakulu twebuzaabuza twekazakaza mbwe jamira mwana muto simanyi kati jamira akugamba ati ebigambo n'obikwata nga sinze mbikugambye watulonda bulonzi mwana wange katona alemerako maama baŋŋambye watulonda bulonzi omusajja akuze alina okumanya obuvo bwe omusaayi gwe mwana wange kati mukazi wattu bakugambye ndaba nga bya bulimba alemeddeko nno taata w'omunyumba muno ye kitaawo manjagala njage taata omutu omulenzi n'agaana ate yakimanya nti kiyinza okubaawo taata omutuufu yaliwa taata wange owaddala yaliwa abaana bamanyina okukuba bazadde bwabwe abamu zino nkuze njagala okubeera naye kati sirina osobola okugamba nti wano waffe nti nange wembera taata ansalire ku kibanja oba oliawo oba mpa esente zentandikwa nange nkuze nyina okukola amaka gange saa zino nkuze omusajja akuze singa wambulirawo ngaobudde bukyali anti kale okutandika okutuuka eyo omanya nti omulenzi naaba atabuse ojja kujja nkunjogereko naawe maama agenda okulanga omwana akalambire kyava mugamba mpaamu akadde nja kubaako byenkunyonnyola bagamba akati kaba kannatema si kannalonda owulidde ekintu bwomanyanga nga si kikyo okiwangayo kisesemanga temwefuula nkoko ezitasesema bye zimize ye gyetuli sebo kakati ng'akubira omwami embeera eganye nno ewaffe gyetuli balungi akubidde essaamu abaana balungi tebalina buzibu naye taata w'abaana mbadde nfunyemuko ku buzibuzibu afunye obuzibu kwebuuzaako nkole ntya omukazi ono kyalina ekirungi yeebuuza ku mwami naye abamu mumanyi okwesalirawo kati kajamira kagenze kawulira nga njogera naawe ku ssimu mwogera byaki nga abaana babawulira mwana ate ne mwogererya waggulu lyetaka tunamuyamba tutya
nga bwe yabyogedde Jamila bwe yabituusizzayo nga talina kajjeemu talina kayongeddemu alinga nkusu aparoti wano nenga omwana ntabukidde kuva kiro kyona kati omulenzi yakombye ku paasa ani anzaala waffe ludda wa volongoto mulobere tugenda mu maaso tata Jamila nkubuulire omwana katumubuulira luli bamuyitanga Ssaalongo kakati bamutumira tata Jamila zima kati omwana akuze ate kati engeri gyantandiiseeko waati olutalo nsuubira terugenda kuggwa akirabiddewo naye mbadde nkusaba at least omwana mubuulira amazima kiba kirungi nnyo kubanga bwe yaleeta abaana yasaba omwami nti ndeesa abaana mbadde esaba nzaale bano we nga bwe tutalina waffe kati era bw'oba olina ekyokukolawo kyonna kyolina okusalawo olina okubuuza omwami taata w'abaana baby boy kindaazi nkoze ntya baaba sweetheart nkoze ntya tukoze tutya ensonga y'abaana bweti ne bweti munnange omukazi bw'akola kati kyava ayita omulenzi mwana wange saba ofuneko otuula njagala tuula kalirako wookalidde mmale okukubuulira ebigambo ebimu tibyagala ng'oyimiridde n'amagulu gaali kufamba n'ogwa wansi kale funa wootuula mu mwoyo gwono ensonga yazigambye bbaawe kati ensonga yakwogera mazima atandika engeri gy'atamuzaala ogenda obyogera mu budde obusembayo yamugamba ojja kunsonyiwa mwana wange naye ensonga gye zaatookera nali siina mwana n'omu nga tunoonyeza abaana ne babula nange nabasanga busanzi nga muli awo nabalonda muli babiri era ekyama kino mbadde nakisirikira yasirikira ekintu kye ng'omukazi bw'asirikira ebintu bwe baliriramu ng'omukazi omusajja amutuusizzaako buliisamanyi essajja lyamusanzeyo naligulya eddalo ne limugwako kiyifuyifu ng'agenda yewaanawana nti eggulya eddalo lyankutte bino byama wano bazimbawo n'okuzimbawo kale nno we yabajja nina balonda nga babasudde bazimbawo n'ennyumba kyali kifoofu nga kiri awo nasanga babasudde awo tukabuddusi n'agenda ng'akyali mwana muki naye mbwe ekizibu ne baana bange mwannyoko yadduka akyali muto ne taata wamuwamuno si yabuzaala kyavaamu atulira si nze nnyoko ate ne taata wakuno si ekitaawo mwali bwa mwezi ogu naye mwali bwa abaana baali ba mwezi gumu se bonna abayonsa omanyi nti omukazi asobola okuyonsa abaana wadde talina mwana enkola munnange ey'ekikazi nzibu nnyo oba amabeere bagakola batya se bo ne bafuna eddagala n'ayonsa yabayonsa okyo kimanyiko nga woze n'ombuuza oyagala kutegeera kikaakyo jjukira gye muzaalibwa nze simanyiiyo mukazi wattamanyi n'abaana baavaawa yalonda balonde ate we nabalondera nabasangamu n'ebbaluwa ekyomukisa baaliko ebiwandiiko amwe naye mwana wange ensi eno nene kale nno bw'omalanga n'okkiriza omutima nga gwemenya oyogeranga amazima amwe siina nawe nsobola kutandiikira mukazi wattu agamba simanyi gye nyina kugamba oba nkuteekewa oba nkugamba ekitawo yaani oba mwava luddawa ensi eno ndala nnyo nnene nembakuza nze nange bwe nabasanga nga tenganga nange nyina obwagazi bw'omwana ne ŋŋamba efunidde naye obanga weekito wekiri nabalonda bulungi kati omwana atuuse okumanya amazima kye bava mwatulya amanfuna ente entandikwa kakati nno omwana ate kati bw'akuze oli ali mu ntandikwa ono omwana kiki nze maama we njagala obeere wano omwana ayagala ntandikwa maama amugamba gumiikiriza twabaddewo tubeerewo nabalonda nako ngenda akakuwa otegeere kakati buli kikkwatako n'akikuwa nno omanye abadde yabikumba nga byama njagala musigale wano nange naye bamba amwegayirira wali sigadde wano munnange nkuzaala ogende luddawa gy'omanyi leero gwe gy'ogamba gy'oyagala okugenda ofuna entandikwa ngenda akuwa akapapula ako ke nabalonderako naye mwana wange gy'ogenda okutandikira wanene tayagala mwana amuveeko abaana bagamba nti kaŋŋende mu kibuga najja mu kibuga bawulya bye bakubye ekiboko bye basibye enkya neggulu kubanga abatamanyi azunga buzunzi ne bakwata kati mukazi wattu n'agamba kanseseme bino abadde yabisirikira akadde katuuka manyi mama nanno munnange omulenzi yeesulira wano kati yamugambye akapapula yakayita kapapula birthday certificate bazimbawo dda kati we yabalonda mbu bazimbawo dda n'ekizimbe mwana wange naye kati munnange ebikwatako ebisooka ku lupapula bye bino
saagala obeere mu ndowooza eddu bulijjo yakagaana okukola kyokkamu kati amugamba saagala oyiye ofune ekirowoozo kyakutoloka kudduka nga mwannyiko bwe yagenda nazino kali nno kadduka kakyali kato oba omutima gwakali omwoyo gwakagambanga biki nabalonda nazo kati nze we nalaba nga babataddemu kato ne babirye ekyomukisa yategererawo nti omulenzi ye kato omuwala ye babirye kwita wambi empapula ziizino ye babu ne wambi akapapula kano ndikakukwasa mwana wange kyava mugamba munnaye gala obeeremu n'omutima ogudduka njagala ogume nkukwasa ebikwatako naye totoloka n'ogenda ensi eno nzibu tambulangamu naye nene totambulanga wangi kuva wano omanyi waliwo abantu ababeerawo nga naye babadde waabwe wokawokaawo omukazi agamba nomala ogenda oli bonzise baaba ojja kumenya omutima mwannyoko naguma nga ngumidde ku ggwe bwe yagenda saalika kuwadde naye mwana wange tonkola ekyajabu nondekawo obanga mukama waati we yategese naye bwobanga munange wagenza okumbuliza ebigambo ebyo ng'oli mu pulaani za kugenda mwana nge simanyi kyakukolera naye mwana wange tewali kikoze manyi taatawo kati goona ogenda ludda gwatamanyi nange simanyi kitaawo gwogenda kuba kisanga luddawa taatawo omulenzi akkiriza bukkiriza nga kyana kyattuleera n'akamuwa birth certificate n'ebigenderako amanya natonda ddi byakola bitya byonna naye kati ate certificate ezimu kubeerako ne taatawo yaani maama wo yaani taatawo yaani todduka mwana wange kyava mugambi kuwadde naye todduka awulidde wambi bamuyita wambi najja lwambi amannya ago gaweebwa abantu najja lwambi ono ye wambi ulira erinnya kolerako buli kimu kati mama kambuuzeeko nkoze ntya okufuna sisita wange kakati omuntu yadduka nga wa myaka simanye ena onda muli babiri anaamugjawa mwali bato mu mwezi ogwo mu mwezi gumu abanja mwannyina sitawo twali wano nga muzanyazaanya ye yadduka akyali mwana muto yali mu myaka 4 ku 5 kakati tunuulya naawe wali okira kyogamba ono takyabijjukira kyamaani kati omutima gumulumidde mwannyina nga ku kalo konna baanoonya wonna nga ne kato kwali ne poliisi bagitegeezaako omwana yabula naguno gwaka naye anuma ng'omwana olidde abazadde basirika oba tusirika naye nga waliwo ekikuluma omwana neyeteekamu ogwa jjulumi n'abula n'atambula n'agenda maama waalioka amanya ga taatawo gye wazaalibwa yeyo ye birth certificate entuufu buli kimu kibako ekiri kuba nze yabayonsa muwulidde wange kakati naye n'asigazaako ekiwandiiko ekimu munnange nange nabayonsa ku mabeere nabayonsa nange mbalinako akakwate ate nga kituufu oli yazaala ono n'ayonsa kati bano abaana balina omusaayi n'obusimo obw'enjawulo bagabanako n'omukyala bagabaniyako ddala kubanga munanga amataago kintu kikulu nnyo nnyo ku mwana omuto era kati n'amagezi bayinza kubanga balina ga mukyala ono kati ono yeebuuza ne mama yakolamu ensobi oli yanagusalidde maama we mbusinga yabagamba bukyali ng'ani abakazi nga bakuuma ebyama fe abakazi nga tukuuma ebyama nkugambye nti sinze nkuzaala okola otya akingemu ndekere ensawo endala enene anti kale laba nno gwebava okugamba nti muneete wali tolosi kati agamba mbu naye ayagala kusika mu maaso endeko nezimu ayagala kusika mu maaso pulaani gyafunye yakuva wano abantu tusiima ddi laba kato mbw anoonya kitaawe ogenda ludda n'ensi gy'alimu yawala nnyo naye bamugambye bakuzaala mu uganda bakuzaala mu uganda kato nenjikweka wali ng'akwata nsawo avaawo agenda amala okweyiya nina okunoonya ekika kyange mutuufu mu ngeri emu ebendera naye wali badde ogamba ku mukazi yakuzaala omukazi yakukuza newebaza ku saamu ataliiwo n'omugamba tanamunayo bali kundabirira naye kangende nnoonya abewaffe kati onakumawaita muwala we Jamira jangu nankooyi mwana wange mukazi wattu akoya aveeyo aliwa abuuza kato ali mu nyumba okakasa mbu kato ali mu njuye kato alina ennyumba yawo mufumbyako ku kiwano ekyoto kiragula tekuli kakulya teri kafumbiddwa genda omuyite kati yita kato tulabe agenda alite ku ffene tujoge nga tusooka kulya ku ffene nga bwe tuyiiya
ebibala ebyo kakanji bana olugendo nga akasana k'ennaku zino kooca olaba omukazi akawulira kasana kooca ogamba ki nono Jamila agenda okudda nga kato gyali mbu kato taliiyo Wambi kati ng'ayita Wambi ngamba gwe Wambi oliwa ayita Wambi aneeze bano abaana bansobera munnange waliwo abaana b'oba nabo nenga kwegamba kugumiikiriza ng'abaana bazibu oli yatoloka muto oba okuva ku makya obedde oli wano n'obeera n'otamanya bwa Wambi kakati Wambi alaze oba obwedda wooli nti obedda andi mu nnyumba yamulesse mu nnyumba Wambi n'ayita Wambi ye banna erindedde nzika ntitabanga alikuze bwe bibeera bityo biwulira nga bisajjalaase ssebo Wambi tekitambudde ku kyalo tekigenze tekiwalampya emiti kikuleetera mbuto z'abaana nti ate nafunyisa muwala w'abandi olubuto kati mukazi watu nagamba lindako kandamala okulaba mu nnyumba naye tabanga yakoze ebyangwa nyina bye yankola ate jjukira nti yabadde yamukuutidde ogenda otuuka mu nnyumba ng'eyagula ng'engoye na buli kimu kyonna ma neya ne mye Jamila mukazi wattu atuuse okubuuka enswa Wambi nga talabikako mama nze abaana bange bagenda badduka bendesi ne bakulu baba tabakusiibuddeeko omukazi agamba wakiri nali muziise ma taata onziruseeko ate naawe ogeze bw'atyo nga ne Wambi naye bw'ataddeyo emwetu zirimu Wambi munnanga abantu tetusiima abantu tuli bazibu nnyo otyanga ensolo muntu ngenda ku poliisi oba ngende wakyamaanyi tabitegeera kati ngenda ku lipootinga wani ati wabuze banaye ndabye kangenda wakyamaanyi naye nno gwe mwana gwe okaabya omukazi oyo tomanyi nti amaziga ago agakuwerekera si kyekintu ekirungi mu bulamu bwo amaziga ago kasita olibanga byokola byotambuliramu oba gyogenda waliwo amaziga agagoberera tebitera kubeera birungi okkirizanga n'osiibula oba balina ebbanja lye bakubanja at least ne bali kusonyiwa nti owa ekiina kyakukola naye munzikirize kangende ntetenkanye Wambi bwatu nadduka tugenda okulengera baba mulyabire Uganda Airlines the Pearl of Africa waliwo abatukka obutuusi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe omanyiyo wali otuuseewokko olinda ki era nze ndi Munnayuganda tomanyi na airport ya Uganda weeri naye munange embeera Munnayuganda wooli ku biki teekamu ku ssente janguko Entebbe olabe ku airport ngamba gwe wenna ate kino ekyana kyawa laba bebi laba ensusu gundi maama laba ekyana ky'abandi gwe abaana mwayiza okuzigula emimwa nogamba ne kati nkole nti ono apo kiki kino owa kino nga waliwo n'omulenzi wuno omwana yatudde yewaawaamu kati tugenda okulaba nga waliwo omulenzi atuuse obuno obusimu obwajja buno munnanga abaana babeera bakola ki basaafinga simanyi mu tiktokinga embeera bwe zityo mulenzi naye bwato byalimu agaddewo halo abaana bogera oluzungu ono ye Wambi ava mu Jamaica baba njagala kunyambako simanyi kitundu kyakuno avudde mu Jamaica yatuuse Uganda bannange bona babadde Jamaica ono mwana badde Jamaica I've also just landed right now. I'm new here. I don't know any place uli omwana bwafuwa Ekingereza naye yakatonya butonya here right now. naye yakatuuka butuusi from Jamaica. mama muno omwana omula avudde mu Jamaica I'm also from yanange nva mu Jamaica bonna bavudde Jamaica maybe you can get some help from you oba tubuuze ku bano tunaafuna ayinza otuyambayambako omujamaika kino kijamaika bannange sikaki kino kijamaika n'obuviiri obulabalaba obumwa wait n'oluzungu luwulya when they're bringing the drinks cause tabitegera bulungi naye yagamba nange nti ali mupya wano naye mupa ku nnamba eyo kuba kati muneefe na tuba bagwira
ate abantu tebalina ttima abaana abatalina ttima mwebale nnyo abaana bamumanyi okweyagalayagala abaana bobuwala omulenzi nagamba kakanambako n'okamumma tuvudde wala thank you very much I am wambi naye nno situtegedde bamuyitaani wambi atuukidde mu nsonga wambi atuukidde afunye akanamba galo nasigala nga ali wano ate tenkanya kati wayita ebbanga ebya firimu obimanyi tulaba volongoto season eya 2 VJ Ronnie the Master Makula TV mugamba mutya mwena I love you we love you too kakati akayimba ako tuba tuliawo omanye ekyatuuka mu lubiri kirala ekyatuuka mu lubiri ono mumbejja ayina omudereva kiki uli omwana mumbejja ng'agamba dereva we nti njagala onfuula omukyala ensonga owuli olulimi oluzito akozesezza ekigambo ekinene ate nga kirongoseddwamu oyagala kunsibya oyagala luno olubiri lwaffe leka laba ekimbejja kimugambye njagala onfuula omukyala njagala tulye ku bisoobooza ogenda kufa gwenno bw'ogaana kulemerwa nnyo noona uli omumbejja subira ndaba mumbejja azze n'okutuyana atuyanyeemu azze n'ekigambo kimugidde ku mumwa tebali agenda kitegeera teryajja kumanya nze nkwewadde olina okunfuula omukyala ate nze okuswala nkutta talemererwa mumbejja naye nze abasajja gye bali mutya naye nze ng'ogambye nze njagala onfuula omusajja mumbejja nga nze ŋŋaana nzaani omumbejja atiba obutibi bw'ati kidereva n'obulijjo kireka kimuvuga kimutya wetotya teri agenda kimanya bannange bimala ne bitegerekeka mumbejja leka naawe mumbejja tatata kalubye kaliraba akalivu kalinga ka anko jime oyagala kunzisa ekirenzi kitya unaabadde ki ebintu ndeeta ate mbusimanyi kiki kati wayita ebbanga ono wambi yafuna oba wabeera kati akanamba ka gaalo yakasigaza jjukira akubira gaalo oli n'olulimi oluganda baluyize baali balumanyi bayizawe baali balumanyi leka kulimba ne bejjukanya wambi najjukiza omuwala mbadde nina kyenkusaba ayagala amuyambeko musajja wattu kale mubumpi mbadde just nkwagala mukwano ba asaba bwa eros kyeyamaani era mbadde onjagala ulira ekibuuzo mbadde njagala omwana yava mu Jamaica olowooza akyali awo alinze mwe bawambi ku ntukula gy'atukulamu n'engeri gye yali asaaliisaamu nkuweereza emesegi munnange njagala onziremu naye onziremu gamba ebigambo ebizzaamu amaanyi abalenzi nga musaba ebigambo bya laavu mwewoomereza mugondagonda ne bamugamba nja kulaba oba nakuwayo akadde asabye kadde bamuwe kakadde ne yeebaza weebaza ki ate munnange gweoba tomulaba naye no ku ssimu aba awera nkolokooto kakati zolaza omulungi tezitera kola ki tezitera kulwa olunaku lutuuka bagambye kusisinkanamu tugenda mu maaso tulaba volongoto season ey'okubiri ndaba omwana w'abandi abajamaikano bamanyi okuwambala obutetteyo bw'abaana bamanyi ebintu abajamaika bamanyi ebintu amwambalidde n'alumbawo ono yeyayise omanyi omulenzi okubanga oyita omwana nga n'okumutya omutya namugamba nkwata ku mubugalo nibo bahaga yalisinzeeko agalenzi muli gayaaye naye ono omwana bambi alabika wampisa njiraba oti babahaga abalenzi mumanyi okweretera ebizibu kakati ofiiringa ozifiiringa bw'ofulirawo obuzibu abantu bamu bakyankana mangu oba ogenda kukola otya mala okufiiringa munnange wakiri bagamba nti tafudde simanyi tafa simanya sizifudde agenda na lusoggo mamanya omwana muwulidde ebbere lyonna lyonna lifumita bufumisiriti bannanga akatima kakuba tikitoko nkole ntya omulenzi nga teyeekabyakabya ate ono wambi naye abavubuka bannange ennaku zino abalenzi nga muyina amagezi mbuwambi akaabye huwai
Okaba biki? Bamubuuza okaba biki ate nga alina byokuddamu. Bannange. Wambi. Gaga amanya ge mutuma abaana bammwe. Najja Lwambi. Ono Wambi kakati okukaba kukufunyisa ki? Ayagala kumukwatirwa kisa. Bambi Galo n'akwatirwa ekisa. Bannange abayaaye. Kati ono kakusembere yabenga muliraanwa. Mama. Mazima genyini unkabya. Nze nampulya omutima gwagala nakuva mbaba mukwano kkiriza munnange nze simanya kyakkola. Agayaye abamu gye bakozeseza ssente waleti nga yeyogera nayiwa wali money flus nayiwa wali mwana w'omusiramu bumaali. Ono plan ye yakaba mukaabi. Olaba abantu abagezigezi talina ssente kati yeekabya bwekabya. Bannange abantu nga bayaaye. Abose gye bakubawo ssente bulijjo ku mmeeza. N'atumya obwokunywa omanye okubanga olina okuyiya ekipa ya soda munywe kwemu. I love you, we have to take one bottle. Olaba amagezi ag'abayaaye. Ene chupa yagizeeko dene gwe tonywa bitamiza sagala kutamiza. Omuyaaye yeyo weepimirako tooti naye talina naza katooti kamu. Egyo emyenge gy'abazungu bapima tots. Ndaba nno abayaaye afukamidde alaga empisa eggonjebwa obuntu bulamu. Kati nawe omuwala bw'oba olyawo ng'oga nti bambi weseefu niyo nomba naagenda naani. Tugenda mu maaso. Eno ye volongoto. Ye volongoto. Akati ono ye Jamaican Galo. Jamaican Galo lwali atambuddeko. Kati atuuka wano bano bakumi ba Mulubiri. Luno lwe lubiri lwa muzabbibu. Lubiri lwa muzabbibu. Ate nga n'abagerekawo wano bamita munanansi. Yakyaliyo. Gonna oguliwo ssebo. Anoonya mulimu ono omwana. Kati omumbo wanamugamba gwe omwana anyirira bw'ati mbu nawe onoonya mulimu. Sijja kugaana zokolindeko. Omwana amyansa. Mbamwita kimyanso. Bazuka. Abaana gye muli nga munyirira. Nga mumemmi. Ndowooza ekizigo mukozesa kya Royce Habo Jerry. Royce Habo Jerry. Kimanyi wali okiwuliddeko kya Royce Habo Jerry. Habo bwereete muli kantu konna kayitibwa chemical ba machule. Awulya ng'okyagala. Ojja kumbulira. Kati ajja ono kati yenna abagereka aliwo bwe yazaala Lubiri yalutwala. Mugenyi ku geeti asaba mulimu. Bwe waliwo omugenyi ku geeti asaba mulimu. Musajja mukazi. Mukakabaka abuuza. Nga bamugamba oli sekise. Ani amugambye mbu wano naye tewali kapande ke baatimbye nti batunoonya mukozi oba kuteeka kalango ku leediyo. Munnanga azze asaba buyambi. Ayagala mulimu. Anoonya kyakukola. Kamushosho. Ebyalo biwuli avudde kamushosho. Naye wano tonnayo kweri wano omulimu. Nakati Mukakabaka yeebuuza mu mutima. Tulina omulimu gwe twagala okuwa omuntu. Kitu. Najjukira. Guli wano? Weeguli. Kale, genda omuyita. Mwana we kamushosho mugamba jje. Ebyalo byebyo kamushosho. Waliwo ebayita by'emizindaalo. Obiwulya kyebongotoko byalo jangu. Jangu. N'olya bukoma nsimbi bukoma ssente. Ng'ekyo nakyo kyalo kiri eyo. Muli mutya mwenna ab'omu bitundu byonna ekyalo ky'omugango nawe bw'okiwulira. Erinnya likusanyusa aye nogamba balijja ku kituuma kamushosho. Muli mutya mu Eastern mwenna tubagalanya abantu b'embali muli mutya mwenna mugamba mutya Malaba people, Busia people, boda. Katonda nayo baaviiriddewo bannange. Kati nono n'abagereka agenda kulanga omwana kimyanso nagamba ati kati obuno waawa ng'omwana munnange alina empisa. Ali bulungi. Naye munnange Mukakabaka wa mpisa mukwata mpola. Juga nti Mukakabaka ono naye yaliko omukozi wano housemaid. Dewa. Yaliko Paris maid. Kamushosho. Avudde kamushosho. Oli okozeeko omulimu gwonna. Interview bakubuuza. Naye ono munaye takola ku mulimu gwonna. Naye mbwe embeera gye yayitamu okutuuka wano gw'omulabya n'ogamba nti ekyana ky'abandi yakubyamanyi ekitegeeza asobola okukola buli gw'omuwa. Nabaleka Jamaica. Ono omwana ajjukira nti yava mu Jamaica najja. Taagala obuuze entambula byali bitya baba deportinga beeyiya ne bakomawo
ali mu Uganda kati naye n'avaawo naye njagadde odde mu kifo ki kati wabaddewo omukozi yakagenda gwe mukisono gwafunye weka mushosho lunene olubiri luno lunene nga bwoki era nga bwe zibeera emirimu kwegiri anti empisa buli kimu naye kati olina okuba nga oli muwulize olina empisa teweetolatolabalaba kabaka wa wano si musajja mutene ono abimanyi kubanga munnange naye yaliko omukozi wano era ekyamutuwako kyekikyo wadde yagabana ono kakati nga bagamba ono mutwala eri mu lumi y'abamaidi afune yunifoomu ye mala omulagirire ekisenge kye kyanaasulamu omulambusako ne kompawundi emirimu gy'alina otandika okukola omulimu bagumuwadde kakati bw'oba okola mu lubiri oba n'ebyambalo by'oyambala tokujja nga otwambalya buno bunkunamyo simanyi nina akateeteyi kange nakagula Jamaica kengenda okwesala buno bupalepale simanyi sikini taiti akunayiyo oyambala uniform mutwala afune uniform ate omulage ne baggalo abalala gye bali wingi weeziri olubiri lunene emirimu gyo mingi kakati olaba nnyabo luno lwe lubiri lwa King Zabib kakati toyi ziri eri emmanju bwe buyonjo ng'ogwa mu mutwe gw'abakozi guli eri oyita eri emmanju bwoti omujamaika walabyerabyedde kitundu oyagala kukola ki ofunye omulimu by'okusaaga saba omusirikale n'agamba bone neewonyeza bakukuwadde talina nnooma naye abala agamba nkupangira nfunirawa onondabamu ako kamanyi bulijjo nkupangira omulimu naye onondabamu munnaye ng'amuleeta afune uniform atandika okuba nga akwazza emirimu tulaba volongoto season ya 2 kale nno omulimu ng'agufunye bano be baludde mu lubiri sayidi ya wingi ya buyonjo ey'abawala musulo ate akasiba k'abakazi katono kiki nawe opapa bupapi nsonyiwa munnange omala konkona nsonyiwa munnange akasiba k'abakazi sipiidi gavana baazijjajja mudda ne baba mwana muto ono aluddewo wano Mukwano neyanzizza kati munnayange kano kalina empisa Sambu ate gwe nze Sharon ndi mukozi wano soko ombulireko embeera ono Sharon bamubuuza embeera ya wano eri etya omanyi okay embeera ya wano nnungi batuyisa bulungi batusasula bulungi abisiima byonna ebikolebwa kintu ekyakujja ewamu naye mbu manya waaki wozze wano waaki wajja wano okukola manya by'olina okutambulirako n'olubiri olina okukolera ddala ate okukola si kwekozaakoza nonaza ebintu nokola buli kimu bayisaawa nnya nga already breakfast twamaze okulya olwo nga mussaako mmere ya kyamisana saawa nnya ekyekya kiba kiwedde era wano ebintu olina okwegendereza ebintu wano mu lubiri luno kituufu Sharon n'amukuutira laba by'olabye yogera by'olabye naye ate sirikira by'olabye nawuliddeko olugambo yalutandise doddo olira nno asooka ombuulire mbu wali agenda kati simanyi ani gwe bagamba agenda nze abadde agenda naye Sharon yabadde agenda ono yabadde agenda okudda mu kifo kye naye kati Sharon agamba neekubyemu ak'embuzi katteke sente tekyalabika si kyagenzi naye omukisa omulungi ono bamuwadde dde omulimu nyi waffe Patrice alabika si muntu mubi era si mubi muntu mulungi nnyo okulowooza ku mukakabaka mukyala muntu mulamu si mubi mukyala muntu mulamu ate yamuwadde omulimu mukwano eŋŋambo kakati wazze kukola ate obuuzizza bingi naye owaayi kituufu okumanya gyozze kakati gundi ono wambi toleetera munno ate ebizibu toleetera munno ate erinnya lyo wambi amulumbaganye kigalo kimwagala nno bwe kiva mu lubiri kyambalako obulala wambi oba tenakumanya nti galo baamu omulimu oyinza okola mu lubiri kwe mukazi wattu yali wakweyiya bweyiya olaba abawala abalungi n'obatya mu makubo naye nga abamu beeyiya bweyiya akubisa bode nanfaana so noono agamba munno okola otya mu lubiri naye talina kyakola
kakati mbu Mulubiri wabadde waafumba gwe tuyita chef naye yagenda ndabani enkola ye nga bulijjo namufukamiriyamu nti mpitizaawo paasi mpisizaawo paasi mwana nanga kalimako nkafune ate bebi we baagalana mu ngeri emu oba endala naye kati bw'oba kuwa omulimu Mulubiri omuno batumulitedde emitawaana bannange baddamu boogereganya ku ssimu baddamu omulimu gyeguli omulimu gyeguli era n'okumuyita bamuyita wabula ono simanyi oba alivaamu akasente konna ngaebintu by'okufukamira abyagala nnyo omulimu gyeguli kati munnange ng'atetenkanya kulaba ng'asobola okugenda Mulubiri ate lwali lunaku kirwe lwaleero ng'ayambala bugoye bwe bulungiko naye baaba nga Lubiri baaba naye otyo ate gwe atuuka Mulubiri ayogera n'okwetya yeetya anoonya mulimu ebyawano ssibu tofa gayingira lindako mulo okugenda okubuuza abakulu oba kikyona nono waliwo olukiiko kabaka alina n'omulangira abasajja kabaka waliwo abadde akwagala waliwo nombu ayagala kabaka kati kabaka asituka owa anjagala atya kabaka asituka awoba abadde asaba ku mulimu kale ayagala mulimu mbu mbabuuziza wano nti waliwo kakati kabaka obedde abuuza abantu be kiki ekigenda mu maaso mu Lubiri waliwo ebyetaagisa ngaaba ki gamba ayingire naye bosi babi ne bamugamba mugamba atuuke tutudde awo mulimu mulina omulimu kabaka ebyo abatabimanyi bamulipootingira bulipootizi kabaka sebo omulenzi agenda tuuka nga tomuyisa mu maaso amazima gali nti naawe gyebaleko kabaka muzabbibu anoonya mulimu omulenzi ono osaba mulimu kabaka atunuulira omulenzi anoonya omulimu enfaana nga yamaradadi sana mulimu ki nti gwonna bannange noobanga n'omulimu gwoyagala gwe banaakuwa ogwokukola mu toyo onoogukola banaakuwa ogwokukamente nga togikambangako onoogukola kakati omuntu ono ku by'emirimu ebyo embako n'ebibuuzo ebitono byemubuuzaamu kati omulangira ng'agamba oba ayagala mulimu tujja kubaako bye tumubuuza gumusaanira kati sebo mukama wange gwani amanyago bwato toyanjulidde obadde otuuka munda mu Lubiri sebo mulangira amanyi agange bamputa wange ayina erinnya limu nga kooti gwani mbadde naviira wala okutuuka wano akuzaalibwawa okutuuka mu Uganda nava mu nsi ndala okujja mu Uganda si waakuno gye yava eyo wala tayagala nakwogerayo nnyo bayinza okumumma omulimu kubaamu naye Jamaica siri eggwanga eryokwepankirapankirako kati nga kubaffe wano bawandiseeko ku geeti wali eri nti waliwo kati kabaka n'abuuza mwawataddeyo akapande nti tunoonya mukozi oba wabula omufumbi abadde yatambulamu kakati kyefu taliiwo omukisa ono bw'aba asobodde ayinza okugwetwalira osobola okukola gwe nga gwe kikyosobola okukola gonna oguli bannange wambi naawe osobera sebo gonna gwe ba weeguli nsobola okukola tukwesiga tutya gwe tulabye olwaleero mulangira naabuuza tetukumanyi totumanyi nti mujja kunneesiga kusinziira ku binaaba nkoze emirimu gyange mwetowaze bitya okufumba omanyi okufumba nti yes agenda obafumbira amakovu abafumbire ensiriŋŋanyi abajamaiko omanyi be balya ekiyungu bagala kimuwa naye abazadde bonna kade bamubuuza maama taata gerako
Sirinayo kyonna talina n'omu gw'alinawo gw'amanyi, Waluganda sirina wa talina wakikati bannange ndio wajja wekka ku nsi nga ne Yesu Mariya ye yamuzaala. Ono omwana badde ki? Munange yeesanga bw'atyo najja lwambi anti ye wambi. Amannya go baguyita ani? Gwani? Olina erinnya limuti? Alina limu nga kooti. Ekooti ebeera kooti. Ne bwogenda mu lulimi kilo neesigala kooti. Bano abagamba ekizibaawo kintu kirala ate kiri ekiwanvu. Nga tonage. Kimatayo yafudde tugenda kusuza. Naye bwe lumalirivu okola. Omulenzi omulimu agwagala. Omuntu atalina ID ogenda mugaba otya? Ogenda mubuuza ennanga muntu ng'ataagirinawo. Alimu makulu ondamunoonyezaawo. Kabaka agamba wakola ekivi ogenda mujja luddawa. Naye nga muka Kabaka agamba tetulina mukozi tunaamusaako eriiso. Bano baagala omuwa omulimu nno. Ntabani. Naye Kabaka ye akugamba atambulira ku protocol. Sinakyerabira mukama wange. Sebo. Oli mwetegefu? Malirivu. Amateeka g'olubiri ogamanyi? Ndagategeera. Kabaka abuuza. Kkiriza okubanga mpeereza olubiri. Ojjakolera ku mazima go tukulayize essaawa zino. Birimu n'okulayira nno. Ogakase nti olubiri luno buyingidde mulimu amateeka. Kabaka muzabbibu si musajja mwangu. Wano waliwo amateeka. Ola okimaliriza. Ng'ono agamba sonna ekirimu nga weemuli nja bigumira. Bw'ozza omusango onoogubendegera nti nja gubendegera. Ebitabo by'eddiini olayire. Tuleete ekitabo kya Mukama ntiya. Ono yazza amazeeko nga muwogo. Bayibuli eyo. Leeta Bibiliya, leeta Bayibuli. Ono yazza amazeeko nga muwogo. Wansi mmere, wakati nkwate waggulu nva. Ekintu kimu ng'olyanga Bayibuli yeri enkadde. Jajja wa mizabbibu gye yakozesanga jjukira nti ono yasikira kitaawe muzabbibu ono gwolaba yadda mu bintu bya taata ono gwolaba ono byabajjajja byalimu ono muzabbibu tukireeta wano kati Bayibuli yali yajjajja oli Ssekabaka gundi muzaalizaali Ssekabaka muzaalizaali kakati okyovulaba nkadde bulungi nnyo Bayibuli. Omulimu bwe mwanga musiimye mujja kumuwa omulimu. Kabaka abyejjamu mu ngeri emu oba endala. Oba mumuwa mumuwe. Naye nze bwe mba mpuliddeyo ensobi yonna mbeera nenyani byonna bajja kunenya mulangira ye yeewaddeyo omulenzi aweebwa omulimu. Oli mwetegefu kuwozera ono omwami atalinaako basadde? Kaakati n'abagereka onookozesa omulenzi ono bambi mukazi mukwata mpola muzadde naye yaliko omukozi wano jjukira ate yeerabira gye yava n'agamba munenga bazze ng'agwagala tumuwe. Ita ku byambalo byo oba wano mu lubiri mubaamu ebyambalo? Ono omuyaye yazze mugezigezi bamubuuza ebyambalo n'olweta yebera nti ebina Kabaka n'agamba banenze ndabye abayaye naye ate onannemye nfunire waaba agenda bakkiriza omuwa omulimu nti wa amala kulayira tetulwa muntu nga tamaze kulayira oli mubuuza ng'akoze ensobi ng'agamba nalayirira luddawa anabyogerera luddawa kati mugire alayire tulabe wano gambo byasobola okwogera alayire kuba munnange omuntu atuka n'akwefuulira nti nze saalayira tebana kirayiro kye bankubya yangu wano olayire nga tulaba situla Bayibuli eyo waggulu oti eyo Bayibuli ya jjajja gamba nti ndayira okuyingira olubiri luno nga mmaliridde buli ekinajja kyonna ngenda kyetiika ku mutwe gwange kebe kufa sebo ngulayisa bino kubanga tosobola ogamba muzabbibu awo muzibu kyava agamba nkugamba olayira ebigambo bino togamba nti mbikukaka bukasi kusalawo kuli kukwo okukyali bw'oba olaba nga tobisobola birimu n'okufa nti oyinza okugamba nti nkitadde kanziri gye navudde
ndayira n'obumalirivu bwonna. Ono omulenzi alayira alina nekyalayirirako kubanga amanyi bw'anaaba akola wano omulimu ate waliwo n'ensuusuuti ye. Kati nga lwaki sirayira okufiirawo? Ayagala kussa embere ya nsuusuuti. Obulamu bwange bwonna. Ojja kuweereza olubiri luno emyaka gyo gyonna. Sebo gano galinga maje kuingia ni rahisi lakini kutoka ni ngumu. Bw'oba ozza okukola mu lubiri oliwaawo mpaka. Tulowooza nti olikola endagaano ezigenda okufenca. Endagaano z'oli okola wankubadde nti oli awo oyinza okulowooza nti oli bw'omu naye waliwo abakulaba nga bw'olaba tuyimiridde tuti balala tutudde fena tuli mu lubiri muno munda. Ate ne bajjajja weebali golwa butabalaba bajjajja ba wano bakambwe nnyo bazibu wa family wano kati ofuuse mwana wa wano omulimu bagumuwadde ensobi yonna naye kola ensobi olimanya kabaka muzabbibu bwakola ebintu okuva njagala omubeereko okumala wiiki egyo. Kati mulangira ne bamugamba alabirize omulenzi ono bwafumba emmere bwakola emirimu bwe yeeyisa. Kabaka agamba omulangira akuuma omulenzi ono kubanga kabaka atera okulya ku bumpancu atera okuyiiya n'alya ku biyuukiyuuki. Ono omulenzi tagenda n'azibira obuyuukiyuuki abalenzi bamanyi kagonja akanga akawali eri nage kabaka mutuufu amanyi okugiraagirako n'asandaaza. Omulenzi tajja n'asaatukira gy'asandaaliza. Aye no munnange ekyefu omulimu bagumuwadde. Tugenda mu maaso tulaba volongoto season ya 2 VJ RONNIE. Akati nno ekyomukisa omulungi ono omwana gye yakulira mu maka egyo emirimu ng'amanyi ogikola. Ate nno bannange bazadde abaana bano tubayigiriza emirimu nga bakyali ba wansi nga bato. Tomanya byanki omwana tomanya biri baawo omuweredde golooza nti bw'omuwerera ng'omuwadde obusobozi bw'omu maaso nedda bambi ensi yali mukuba n'osanga bambi asiraanye ng'ate ne diguli azirina kati omulenzi okufumba akumanyi. Naye nno munanga bamanyi ebya lukundo bebbye sokojje bebba bamanyi okwebbabba ke bali bakwata olimanya nti wambi waleeta ekizibu ewa munno. Kati balina pulaani ey'okuva mu lubiri balina akayumba ke bazimba. Sigadde milioni 3. Kati balina akayumba ke bazimba abanja simanya wasigaddeyo milioni 3 ndowooza ebyakayumba kaabwe bibe nga bibatereere. Nenze sofa mbadde nako kakadde kamwe. Eno ennyumba bagizimbye babiri. nange nendako guno omwezi gugweko. Bayiya bava mu lubiri kati ye gaala ayinayo akakadde tirindako nange oba nsasula sente bazibawa n'ogwa mu kafuba naye nga kwokomaawo ebintu ebinyiiza nnyo nze kigaala okyagala naye baba kikuyiya buyimaya kikusembeza eri sokolinde kuminja kukulaba buli kaseera noobeera ku ssuubiru okoma ku kafuba kuhaaga tebansanga munnange bannange obaddirwe ndi kulabamu bannange akyanago bannange tuli mu lubiri kakati gaala akola egyamuleeta eyajja agisaba bagamba emanya amaanyi takeera ate kabwa kabbi kagumya mugongo kati waliwo gyogenda okukola emirimu nti tojja kukola nga gino ejja wano mu nnyumba naye babamala ne bakutwala bati gyogenda okukola emirimu ojja kulima ojja kulera abaana ojja kwoza ojja kola otya Mpola kati nga ne zireeta ono munne kola ne saa zino nakamaliza kuva kwoza yakava mu bbaafu kati ali mu kulondalonda kasasiro teeka omwo kiri kitya kitegeera abawala n'okukola olugambo kya butonde ky'abakazi kati ono omwana mulagamba alina ekimutta kiki nebase yabadde yeebase luli yali yeebase kati mbu kabaka n'asuuba nga tagaddewo olugi bambi yali yabidde odduggalawo leka kabaka ayingire mu nyumba kwa kabaka tanguddeko nankane kabaka takwata ali kale ba kabaka aba asandaaza aba alambula byalo bye ebyogera bitono nnyo bwenno ne bamugamba kati mbu kiki ekyo mu kabaka yakoze eki omanya ebiri mu lubiri lwa muzabbibu ono ye volongoto gwawulya mu lubiri kankugambeko olaba n'oyo maid
olugambo Queen gwasanze wali eringa nongamba sazirimbu mulungi butalina buzibu oyogola bamukomba box yali made mu yali made tonda wa sebo ne n'abakyala wa wano mbu yali mukozi era kabaka n'amusoberera kate bizibu King yamuwa olubuto n'amala n'amugoba geno kankuwe ono taluseetula wabula kwegamba asindika lusindike n'amala n'amugoba olugambo lwonna olusunsule kati ffe tuba tuli awo ne bamukomyawo kati wuuyo afumba nomanye kyavaawo bamuleka n'abeera n'olubuto n'azaala yazaala abalongo manye kyatuukawo okuzaala abalongo mu lubiri basadaka abaana kati gwoli awo gamba mbu bakutusizaako ti ako katono nnyo ke bakutusizaako kantu katono nnyo ebyo byekugira yabadde akusiisiza na busiisiitizi ebintu abigirira ddala kabaka wawano ebintu abigirira ddala ate ono atya mbu ayinza okufuna obulwadde obujjawa abantu bafa n'okufa golooza bya bulwadde omulwadde abeerawo nga n'obulwadde abulina Queen omukulu yali ayagala gaadi namugamba mbu ayagala afuule gaadi King nogoli wange ono wino nga alina mungi wandibadde osirika n'okusirika kati princess naye ne dereva abadde nga ayagala dereva amufuule omukyala ono bwino gwalina abantu baba n'ebigambo n'obudde obuwulira buli kimu kyonna Angela agamba njiya bwe naafuluma ngende ono volongoto omulubiri simusobola atuuse n'omugamba ebya Queen oli omukulu nti yali ayagala gaadi ssebo ate ono simanyi mumbejja ye yeyagaliza ssebo duleevu ono yamugambye akantu katono naye bannanga olugambo abantu muluseetula Sadako ogamba bakukutte kati kabaka ayinza okukwata nayo kabaka takwata kabaka aba yeesaalisa mubwesaalisa gwe oba ofunyirewo omukisa kabaka nakwagalako nogamba yakote nze waliwo byondimaliriza eno ekitegeeza nakano kakazi kati obako kati kabimanyiire kabaka ajja n'asandaza ino bagiise volongoto mu lubiri kabaka aba alambula matwale ge masaza banagamba kiwambi kakati yeebuuza agamba wambi n'amugamba nti kabaka ate ne wange yasaalimbiddeyo ebisoboza ye yabisoosobirya njimuko kozi olaba ebizibu ebiri mu mugana amaka naye mbu bannange omukyala wa wano wambi mugumu ye olaba ebizibu ebyo biri wano ye eby'omu maka tebitottolwa eby'omu maka tebitottolwa bangi balabye bingi era munaye bw'obeera nga housemaid n'olaba ebintu ng'ebyo tobyogera nga tomanya tobyogera ng'osirikanga busirisi osirikanga busirisi mukwano osirikanga busirisi abantu balina ebyama kano kabadde kagamba era nze najja antuusako buliisa maanyi biki kasita embuzi tiyagitutte embuzi yabadde yakutula dda abaana ab'embuzi ennaku zino okubanoonya ku kyalo ba mu kibuga nabagamba dda kunoonya mu kibuga omwana ayina embuzi ye Kampala oba buluda wawona nebagamba nti noonya abawala 10 olunaku abanyina embuzi myaka 18 bayinza okutekeruzira ne bakusiba embuzi tezikyaliyo ono nno mulangira ajja okulaba ono kyefu bw'afumba bw'abikola ebintu ajja baliisa amakovu abaliisa ensiriŋŋanyi nga temumanyi balya n'emisoto abo abajama kati bw'obanga omuntu omuwa ebyo byekkola omanyanga gy'ava naye nga abamwebaza munnange ebyafumba bibawoomera nnyo kakati mujamaye katayinza kubanga afumba takubyemuraga alina okubanga wabira mu miziki ate kafumba nokubanga kacaya ate kamu akayaga wali onjodde kacaya akenjaye mamanyabo bajamaika alina amasanyalaze mangi mujamaika alina amasanyalaze agezi namukwatako kwati nawulyanga amasanyalaze gamukubye ndi mu ofiisi nkola mirimo nonno mwe mulina kyemunoonya mmwe nayagala mbu ayambeko tebatusanga naye abazze kugamba nti kanjire nibayinya tusaavinge kubanga ndowooza ono yali mu byemmere olwaliro
emirimu kati ngikwasaganya ate oba n'embeera yawo nangenze kati omulangira mpisa bulungi omulangira bakwatagana n'omulangira maama nyabukale wulira oba abadde mugamba byakabaka engeri gye yasalimbidde mu matwale laba ekiraavulaavu nowakoma wano wokawoka naye kankomewo male okumaliriza biri leka nayo nyongira kahaaga nange laavu eri eyo waffe eri mukyalo eri ekyadera kakati waliwo ekimuluma naye tonyiga tenyinza okunyiigira nze naawe ngaokoze kiki kyamu kyenyinza nti nyiiga sisobola kunyiigira yogera naawe ojja kundeta kati awo nja kunyiiga oba toŋŋamba nja kunyiiga bweyogera bwogezi tonyiiga bebi nondotako kakati nkimanyiye mukwano gwolina wandota olina kwebaka kubanga okoowa nnyo nagenda mulimu yange nendeka omulyango nga guli open ogalangawo olugimbo yaleka lugule kakati ne sisobola kunyigira mukwano saagala bintu byakumpanvu ya nnonze kati nali ndese omulyango open king nayitawo nansanga ndese open nankwata nakola ki nakola ki abadde yekazakaza kabaka nakola atya kabaka nakola ki kabakana omwana aguddeeri abadde amanya ebintu bibye kabaka nalyoka akola ati omujamaika alalidde omujamaika akaze omujamaika banange abantu omujamaika ali ku ya Uganda sebo lina ettaka lya Uganda sebo tewesulasula bintu ono omwana omulenzi aguddewo ekigosebo kabaka nakola ki kati kabaka tagenda kulya mmere kabaka tagenda kulya mmere kati mugambye byaki omujamaika azirise waliwo najjaita wambi avudde wano nga wambi waali balinda emmere tebalaba wambi abadde ki ne bayita maidi kakati olabika ndowooza ekiyungu kimanye okkuba omukka nebbugumu simanyi wambi weyokezaamu bwedda ali mukweyokyayo kyoba kayaga omanyi abajamaika tebamanyi omusajja mumusitule ne bakulula mukulule kakati simanyi wambi bwadde engulu ayinza bagamba kiki ekibaddewo eno ye firimu bagiyise volongoto Mulubiri sizoni yakubiri tugenda maaso obulwadde bukutwala buti ebikulu kakati bw'onoobanga munnaye bw'oba otufumbira gwenga ogwa bigo nsimbu nyolo nsimbu nteso oba nsimbu kugamba ngisu twagala okumanya endwadde ziruma abantu kakati mbw ebirowoozo bye gyeyabeeranga nandayita mu mbeera yabubi yakubonaabona era bwenatuuka kati bw'ajjukira ebintu ng'ebyo mbungaagwe wabula wambi otetenkanya sooka ombuuli ebyo bwe byagendanga naye omuntu kunalimanyi maama wange anzaala nagenda okizuula nsi yali anzaala ekyomukisa wambi sitola azirina nimpulira akana akanyumya nga omanyi bya bulijjo omanyi abaana boogera kyava mugireyo ekyamugjayo ate munaye buli bw'abanga muntu mulamu emboozi ng'eyo agiwulira n'akusaasira sinza akuzaala nakulonda bulunzi naye natabuka nnyo naye nampa ekyo kikuba kigo wansi wambi mbwe era bwe nayoozezza n'engwa tuwulire ekituufu oba olina nankani nsimbu nnyolo oba ngisu oba nteso oba kwegamba nkalamoja tutegeere kubanga eddagala tumanyi giriyinza okuva oba nsimbu maddi muli mutya mugamba mutya
bamugaye kaye tewali mutawaano ojja kuwumulangamu ekirungi omulangira muto mulangira akyali muto muvubuka mulungi naye kati mulangira ku byona ebyana byawana ebiri mu lubiri nga naawe wenda bakataata nga alina akantu kalibu akaze oyinza okubanga okasukka kuba munaye bagamba omuze gufiira ku mugumba weda oli eno weda ndi kunoonya eri yonna mu lubiri yonna nga siriikulaba weda oli wa bulamu bulungi maze okulya olina okubuuza ku mwana oba yafunye ekyokulya oba kyonna kyonna weda ndi kunoonya eyo nga njagala kyembeera njagala ayina ensonga gyagala okugamba Nnaabagereka tuleko wano okunyumize babengendo kakati munaye maama yazaala omulenzi omulala nabaana wakisa maama era omulimu agukoze omukwano gwange ono kyefu wafuwe yakwatiddwa munange ekisa ku kyefu alina byeyambuuliddeko byesimanyi obatwala kakati yabona oba anyumya emboozi ng'anyumya emboozi tamanyi gwanyumiza mboozi oba alina akakwate ne kyefu emisana tebalya kyaggulu gye baakuliyambo gye baabeeranga abaabonaabonanga nga tewali naye bannaye kyefu yalimbye mu Jamaica abajamaika gye bali ababonaabona iye gye bali n'abazungu be mwegomba balina ababonaabona gye bali tolowooza nga nti gwe bwoli wano gwobonaabona nabo babonaabona gye bali ababonaabona noyo wano tuli embe ntugiwane ku nkoko n'embwa n'embwa ate baasulanga n'okusiiba ne basiiba ganda ke yali abeera eyo akamugoba mwana si waamwe kamulangira bubi nayo kayo amunyumiza emboozi tamanyi nti gwanyumiza emboozi ye maama w'abaana abo omwana oyo yanyumiza ebintu ebyankwasiza ennaku bambi yabadde ennaku yennyini naye gwe banyumiza tayinza kumanya nti ate ndowooza omwana yeewuwe kubanga awalala ate nga oli prince okukwatagana kyefu oyo olabanga kirasiyo si eri naye ate nkweyanziza nnyo okubeera mukwano munnange kabaka tayagala mwana we kweteeka mu bantu ng'abo tulubeero naye munnange n'abakyala ono oba Nnaabagereka yangamba bingi yekyakyagala ababuyita bwetowaze buntu bulamu era munaye mukadde omukazi bwolabanga omwana wo taata ayagala muwabya ng'omukomyawo naawe taata bwolabanga maama ayagala kuwabya mwana wo ng'omukomyawo genda nonye buzaaliranwa bwo mbu baamugobaganya naye yalimbye kyefu kye yakoze ekibi kwe kulimba yatoloka butolosi akaleeta yampaaka kabalu kakati mbw ate kye yakola kyefu yawoona akabaluwa mukyembazi zange akawandiikibwamu amwesiga mukwano gwe nnyo kati maama kyava musaba oyinza okampaako ndeeterako ndabe Jamaica oyo omanyi bamwogerako singa yateranga nnyo okugenda e Jamaica singa woono omukyalo ono yateranga nnyo okugenda e Jamaica ate awulidde mbu omwana simanyi byali bitya sibe bamuzala balonda mulonde akati agenda bamuwa akabaluwa natonda birth certificate oba ekyo keyampa olunaku namusanga emukiyungu ng'azirise weyanyumiza ebyamutuukako ekumpa akantu ako nonno wayiseewo ennaku okuva munnaffe lwe yazirika kakati yamuwa n'akabaluwaako timunange ebinkwatako byebyo banzaaliya eyo mu Uganda naye ng'ate nakulya mu Jamaica atambula n'ebimwogerako alinga abagobi b'ebigo bennyini nnyini babeera oba abasukaali otambula n'ebikwogerako kubanga oluusi obudde bwonna obulamu obanga bubanga obukweganye kati abakutte mu nsawo bafuna mangu ebikwatako maama kyava mugamba kandekere ogende okola egigi egisigadde maama yasomyemu naye oba ndabye bulungi kankaddemu kino kituufu ono omwana tabanga bino byennyini byebi maama katonda okomyawo katonda aleeta katonda akomyawo senga ani ankubira senga bamukubidde akasimu ono agendako mu Jamaica n'agendako wa yatwala n'abaana n'abalekayo era de muwala akati okuva mu lubiri omuwala akubye essimu
ennaku zino omukyala oyo maama we pe taata pe yasigaza ssenga kati era byonna byonna ono yabimala. Yenyabo. Kyava mugamba ojjukira abalongo be mwakulako gwe ne maama. Omu yalabise nti aliwa nti ali mu lubiri wano lindako ng'akolamu kyate lindako nga yatuukayo atya Jalabisa atya sibitege oloota oba wanyweddemu ku ziddo kaseese byayogera toyinza bikkiriza mbu ate omulongo omu ali mu lubiri kakati abamugamba ono omwana ono omulangira yakwatagana n'omulenzi oyo nga tumuwadde omulimu n'aba mukwano gwe kakati nga banyumyanyumya eyo omulenzi oli kyefu abeera anyumiza omulangira ebimukwatako n'ebizibu bye kati emboozi eyo gyeva mbu gye yakulira omukazi yabalangiranga n'abamma emmere n'abasuza wabweru n'abakubya enkuba naye abawaayiriza muli babi abawaayiriza muli babi omukazi yayagala abaana abo Joy ndota oba senga yebuuza Joy oba onywedde mu kazido onywedde kazido weekubisizza senga wanjinya nga muganda wagenda kukima baluwa ng'agireeta eri gye nawandiika n'egiteeka mu ppapa. Joy ebbaluwa Joy gye yawandiika n'ateeka mu baana oli omukazi yagiwa omulenzi era kugamba Joy waali bimutabuseeko mu lubiri nendakola otya mwana wange kati senga kyava abuuza ki ekiddako kiri kitya omwana ali mu kiyungu abafumbira emmere ye mwana wo owookubiri kato gwe yazaala ebyo bye bayita ebyama ate kabaka muzibu nnyo toyinza mugamba nti munange omwana mutegedde mwana wattu mwana waffe ne tubalemeza ddiiru zaabwe ez'ebyobuwangwa mwana wange so nno jjukira nti ate bo balongo balina okusaddaakibwa kati ogamba kabaka nti ate omwana yakomyewo twamusaddaaka yo ng'obitandika otya abaana kimanyiddwa nti baabasaddaaka Joy mwana wange kakati ate omukazi ayinza kutuulawo nalaba ng'omwana we yali mu kiyungu omusenga gwe nga gutegerekese nga tamugambako nti mwana wange nze nkuzaala oba mukazi omanyi ki senga n'ateesa kuzino ensi yalokoka mbwe ennaku zino ensi yalokoka tomanya kabaka ayinza okuba nga naye akyuka genda ogambe kabaka omugambe nti omwana azuuliddwe olabe ekyakugamba bwe wabeerawo obuzibu bwonna bwona ojja kuntegeeza oba oliawo ne mu mbiri ezimu temukyali kusamira naye ekyo tekisoboka baaba ate luba lukyali lubiri empewo z'abajjajja tuba tuzikolerako luddawa ne bwogamba nti osirika era tekigenda tuyamba senga n'agamba tokkiriza kusirika tekijja kuyamba omwana wattu akomyewo azaawuse mwana wange kaba mirensa naffe ogambe kabaka kasawa muzaali omulangira mirensa naffe ogambe kabaka Joy sirina budde ndi mu bwangu naye kyokola genda omugambe ojja kunkubira ekibuddemu kyonna kyonna ne bwe kiba kibi kitya nja kumanya engeri gye nkikwasaganamu senga muyiiya namugamba gwe mugambe bw'abanga alina kyanyiiza oba kyakoze atya nze wendi jjukira eyabatwala n'abasula gye yabasuula eyo mu Jamaica eyo ono omukazi mugagga ssebo sente diriwo omulaba n'emisono buli musono agwambala ogw'enviri ogwaki byonna aba nabyo kati ono mulangira alina okusikira olubiri luno yalina okudda mu bigere bya kitaawe yalina okudda ku Namulondo kati amuteekateeka Mukama Katonda tasimye nti mbeerewo olubeere kabaka ono gw'olaba balina emikolo gye bakola enkya n'eggulo nga bagamba awangaale oli mwetegefu naye kati agamba wampitira wonna wonna olina okuba nga weeteeseteese abantu okwatagana nabo mu mpola naye mbw abantu obagendereranga ate maama agamba nti abantu obeewanga si byakutwala bantu sipiidi ate bw'obanga okulembedde abantu ng'ofuza abantu tobayiribyanga kati ndowooza kabaka ndowooza yakyuka
si oli nga singa bwe yalowoozezza ndowooza kinaba kituufu wadde ali kawayini anywamu manyi n'abalokole abamu ebbirira nemugiraagiramu awo netugiraagiramu abalokole netugiraagiramu abalokole abamu tugiraagiramu eyo kati kabaka wadde naaba yalokoka naye ng'agiraagiramu kawayini si kabi naye nga onywedde kawayini omwenge yesu gwe yakolera abantu ku mbaga ekaana oyinza okugamba nti wayini mubi oba oliko obukyamu oba oyagala kugwa ddalu mbu wayini kikyamu nga ne yesu yamukola ku mbaga ekaana oba oliko okiggwe akati munange maama w'omwana abaawo ŋŋamba n'abakyala wano naye bamuwa wakadde naye ayogereko tutudde nga bw'omanyi famire bweteesa kati naamira ensanafu alina ensonga ye nti naye n'asooka abeesooka bwe bayisa obi nsaba mu nsonyiwe ekyokusonyiwa kyo kibeerawo naye osinzidda ku ki kyoba okusonyiwa muzabbibu agamba okusonyiwa kubaawo naye nga tusinzidde ku kira nga kiki ekyo kyogamba tukusonyiwe mukazi alina ekimuluma kyava amujjukiza emyaka egiwedde ekyaliwo mu lubiri kabaka abijjukira bulungi tiyali nga mutamiivu nalisuubira nange kati emikolo gyakolebwa naye wadde waliwo okusaddaaka abalongo nze nagaana bayiya kyava amwatulira twakola pulaani twayiya nze maama n'abaana netubataasa kyava asaba ekisonyiwa okusooka kubanga munange bano abaana benda ba mu lubiri muno muyita yasazaamu enteekateeka z'olwo niwambi abaana abo nga mbatulusezza babasuulira e Jamaica kaakati mbu abaana baatwalibwa ne basuulibwa e Jamaica kabaka yeebuuza boogamba nti abaana bwe bali mu lubiri wano baliwa wadde ku makya ensonga kyava azirangulwa bulungi nnyo ng'omulangira ono bwalina enkolagana ennungi n'omufumbi kaakati waali olwo omuntu najja nga anoonya omulimu n'aweebwa omulimu omuntu agenda okunyumya emboozi aginyumiza mulangira nga bwe babonyaabonya Jamaica byakoze bitya agamba nti kanzire ewaffe ono kwasinzidde okubuulira ensonga kakati kimuyambako mukakabaka okufuna obwowolezo okufuna kubanga munange omuntu eyo emboozi gyanyumya ya kinaku nnyo yakubonaabona kati ng'abungabunga bwatu ate bwe yajja ffe twamuwa omulimu mwagenda okumuwa omulimu nga mumanyi nti omwana azaaliddwa mu lubiri muno oba muzabbibu agamba wagenda omuwa omulimu ng'omumanyi nti abalenzi n'abalenzi banyumya ono yabiŋŋamba oluvannyuma kubanga akapapula kennyini keyawa ono ate lwaki njogera ng'asikakulaga ono yennyini n'akyala ye yakawandiika nga bamaze okukola omupango ogwokutaasa abalongo ate onogamba nti nkulimba ekyomukisa bwe kubanga kuliko n'ennaku z'omwezi era bw'obanga okola ebbaluwa oba ekintu kyonna teweerabiranga nnaku za mwezi kikolo nnyo kabaka obedde agamba mulangira kati bino byebiki buno obupapula ono bwaŋŋamba kati gwoba nabwo otya nkolagana ki gyolina n'abantu ngaabo mulangira mukwata mpola munnange n'amunnyonnyola olw'ennaku n'ekisoba ekisa kyalina oli yamunyumiza ebyamutuukako agwasimbu
nga bwe mbuuza nange kabaka abuuza agwagwaki agwa daivu komando musezi alina ebirwadde bya nsimbu nnyolo nteso oba ngisu nti abakiyita trauma okwegamba nga buga nti omuntu ajjukira ebyamutukako n'agira naye wabula wambi simanyi wambi kasitaba n'akugwamu jukira ndi volongoto season tuli ku yakubiri ate nga volongoto tuleta season eyokusatu kati bina tukyabiraba volongoto season eyokusatu erina okuba nga etuuka kadde konna konna saagala obe nga weeralikirira ensi nzibu ate wulira n'oleeta essanyu ate gwegamba nereeta obadde tekitegeera ate kati leeta ekuwadde essanyu kati mbulira nange efune essanyu kakati kabaka agamba wasanyukidde wa kizi nange tongamba nensanyuka wasanyukidde wa ng'agamba bino ebiwandiiko nze nabiwandiika nengamba yena alironda bano abakuumire yawandiikira alironda abaana bano ababiri bwotwazaala twasaddaaka mu lubiri abaana babasaddaaka naye kabaka oba okakasa bulungi nga mukazi oyo akugaa nti abaana balamu olwo mwasaddaaka ki byagimuwa ebyama by'abakazi ono abyasizza olwaleero mumutima nengamba ninga alina mukalamu wange wano olinga alina tobalina joy mukono gwange ye yawandiika olowooza nti nnimba kabaka bino nze nabiwandiika naye ate wano mu lubiri osanzeeyo omu aliwo kakati bwe kiba nti wano waliwo omulala aliwa tannaba kwogerako na chefu jjukira yakyatambulidde ku kyamulangira kye yamugambye nakana akabaluwa ke bamuwadde tamanyi omuwala yabulira luddawa oba omuwala ali luddawa kakati mutabani wange omanyi nti mu kino ekintu kyolikola oba kyokoze wano wakatikati waffe abantu abasatu kiba kikwongerako obubonero kabaka akisiimye mukwano okujje mu kiyungu kabaka akisiimye okulambula obwakabaka bwo otalaaga nodde nonodde eri kabaka ate ye muntu alaaga ye atalaaga mu ngero ziri z'otegedde swankulizi ng'aswankula naye ate omulangira ye alaba mirimu n'amugamba okoze bulungi kubanga ojjeyo naye kyama kakati naabagereka leeta tulabe nga bw'ogambye omukono gwo nkumanyi bulungi nnyo ate bono ba wagiwandiisa ejjo nja kuba ngitegedde era tonzaaza abaana besizaala kandabe naye nga kapapula era okalaba kakaddiyeemu kubeegya emyaka emeka ono wuno omulangira akonza na kawayini bali bakulu boono naye kabaka akula bulungi naye leeta gye muwandiika nga terinaako na nnaku ekyomukisa omubi tekuli nnaku za mwezi watyanga ono yafokyalinga kabaka yasomako watyanga bipangirire bya ku Nassa Road munange entembera gye mwali muntwalamu guluba nga siyinza kulowooza ebyo muŋŋambye ndowooza kyekibadde kyo ebadde sitole y'olwaleero kabaka akyakiganye bwebadde emboozi ono nabadde anyumisa kawayini kakati nkukuttira kiri nti njagala osigalemu ekigambo kyowulidde mu kusooka sigenda kiddamu obanga oli mwana muwulize ojja kuba otegeera ekintu kabaka alabika yakyukamu ayagala omuntu omuwulize naye nga ebbaluwa eno tagitutte kya sirias nnyo kiri awo naye nga otujja okutandikira sizoni yaffe ate eyokusatu nsigala ndi VJ Ronnie the Master volongoto season 2 bweto bwebadde tubagala nnyo ate mwebale okwagala n'okuwagira tubagala nnyo tusisinkane mu sizoni eyokusatu Ensonga z'omumaka
Malimba yawasa omukazi wowe esadde lyagula omukazi asiiba mu ssabo omuganga yamuwa olubuto wowe agenda azaala omusota nawandagala oyaye byanjawulo ebizibu by'omumaka byanjawulo saana okimanye byanjawulo ensonga z'omumaka zanjawulo saana okimanye zanjawulo embeera z'omumaka zanjawulo saana okimanye Masaba yawasa omukazi yaye namugaana okulaba abantu b'ewaka Masaba